Mutya baganda bange mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo amanya n'eddoboozi nti Rosette Nakazibwe awamu na mwoyo wa Mukama. Mukama yeebazibwe kansubire nti nomuli bulungi. Leero lunaku lwaffe lwa Monday, lunaku mwe tusomako ekigambo naye wabula leero tugenda kubeera nga tusabako akawera. Oba okitegeere tugenda kusabako akawera. Olunaku olwaleero tugenda kubeera nga twogerako ebintu bingi. Naye nga ekisinga ennyo tugenda kubanga tusaba tugenda kwogera kintu kimu ku kwegayirira. Mukama yeebazibwe. Naye nga tetunagenda mu maaso kankusaba obeereko gw'okyeyalindira ate era tusobole baako gw'oyita kwegamba bataaginge tusobole okubeera nga tugenda wamu ffenna ne Mukama n'akumpera omukisa. Kale mu ddakiika ntono nnyo bambi kikoleko kikwasaganye baako gw'osindikira mu message tulabe nga mugambe tugenda kusabira abaana baffe gw'omwegayirizi yenna gyo tugenda kusaba. Okay, kati mwewombeko omwoyo wa Mukama tusobole okugenda mu maaso okutugulawo service yaffe. Katonda asinga bakatonda tukuwa ekitiibwa gw'omuyinza w'ebintu byonna tukugulumiza ku right sakyo. Taata amakya ga leero ettuntu lya leero olw'eggulo lwa leero tuzze mu maaso go nga tugenda okulya ekigambo kyo Mukama Taata leka tugabane wakati nga tukigabana tuwe omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera buli omu ategeere waabwe ate era buli omu ayimirire mu wakyo ky'aba alina okuyimirira. Tukusaba omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera leka ekigambo kyo kitusobole okubeera nga kikola eby'amagezi mu nda yaffe ne mu baana baffe. Taata tukwegayiridde jangu omwoyo wa Mukama otule ku lulimi lwange wakati nga twogera buli omu abeere nga yeezuula. Nze nvaawo gw'olabisibwe leka ekitiibwa kyo kirabisibwe mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabidde n'okwebaza. Ffenna ne tugamba nti kansubire nti notegeseewo ekitabo kyo amu ne peeni yo byonna byonna oli ready nabyo. Obutamala budde tugenda kubeera ng'olunaku olwaleero twegayirira ku lw'abaana baffe. Mukama yeebazibwe interceding for our children. Baganda bange abaana kintu kikulu nnyo. Abaana kintu kikulu nnyo. Mpulira nnyo messages eziŋŋamba omwana nga ntabuseeko. Nze siri musumba ndi mwegayirizi. Mukama yeebazibwe. Kale naawe omwegayirizi munnange gy'oli yonna eyo kino kintu kiba kinkutteko nga nze Rose. Mukama yeebazibwe. Kiba kinkutteko kigenda wulikika bubi nnyo ng'abaana ba guno omulundi be basinze okwonooneka. Weewaawo naffe we twakulira ng'awo abaana baali boonooneka naye ate kigenda kuba kiwulikika bubi nnyo ng'abaana baffe boonoonese ekisusse naye nga gwe nange tuli beegayirizi weetuli tubiwulira ate ne tubireka awo. Mukama yeebazibwe. Kale n'olunaku olwaleero tugenda somako Bayibuli kitono. Okitegeera? Tugenda somako Bayibuli kitono tubeere nga tugwa mu maaso ga Mukama nga twegayirira ku lw'abaana baffe. Baganda baffe abaana baffe basoma n'abaana ng'omulabe yaba bakonekitingako. Abaana baffe batambula n'emikwano nga jjo tejagala kumanya ewaabwe basamize ekisusse. Obadde okimanyi nti abaana ffe twakulira nga twabeeranga n'emikwano ng'emikwano gye gikonekitingako kye kintu ky'otakola ki ky'obadde tomanyi. Omukwano gwo ng'oli muto yakuyigiriza okunywa enjaga banywa bata ku mwenge bambala batya mmini nkwaniriza nnyo muganda wange Mukama akumpeera omukisa weebala okutuuka. Kankusaba obeereko gw'oyita oba okitegeera mikwano gyaffe wano nga tuvubuka abaana Irene nkwaniriza nnyo Mukama akumpeera omukisa naawe weebale okujja. Abaana baffe bana mikwano gye tukula nagyo gitukonekitinga mu bantu abakyamu. Emikwano gye gituyigiriza bw'oba ng'okyali muvubuka awo njagala okubeemu flashback bwe wakulira mikwano gyo gye gyakuyigiriza okukuula abasajja. Gendayo naawe gendayo Roza agenda kulya genda oyogere bwogezi naye. Ekyo kati kiri ku baana baffe bajja oba okitegeera. Mikwano gyaffe wano nga tukula abo abaana omwana owuwo gw'olaba gwatambula naye ye mukwano gwe yagenda omusigamu ensigo gwe z'otamusizeemu. Singa tetugwe mu maaso ga Mukama kwegayirira ku lw'abaana baffe muganda wange abaana bagenda kwonooneka. Amazima messages nnyingi nnyo ekitakkirizika okulaba ng'abaana boonoonese buli saa abaana babukabuka n'abalenzi abalenzi abato babukabuka n'abakazi abakulu n'owebuuza omwana omuto ddala omukazi omukulu amunoonyako ki. Kale n'olunaku olwaleero nze naawe tuuse tuyimirire mu kituli ekyo tusobole okukizibikira. Oba wazaalako oba tunnazaalako oba osuubira okuzaala ffenna tugenda kubeera nga twegayirira mu maaso ga Mukama lw'abaana. Era yo Bayibuli tugenda gisomako kitono tubeere nga tusaba. Bw'oba oyina omwana oba mwana wa muganda oba toyina naye ng'oba osuubira okuzaala gwa mu kituli ku lw'abaana. Amazima gali nti abaana boonoonese. Abaana basiba balance
abaana bambala mini, abaana batambula bakikinaza akafuba, noweebuuza ono omwana omuto ekimukikinaza akabina kiki? Waliwo omuntu nga yenkula ye, oba okitegeera nga yenkula ye, nga bwatambula bwati nga yenkula ye, ne waliwo oli nga yakyetekamu bweteesa olusunye ebbeere ne kijja, oba okitegeera. Kale no baganda bange tugenda kuba tugwa mu maaso ga Mukama olw'abaana baffe. Kambegayirire nsuubira wategeseewo ekitabo kyo peeni yo wamu n'olupapula wonoowandiika. Katukiriyeko mu Nekemiya okuva ku lunyiriri Nekemiya emu okuva wano ku lunyiriri olwokusatu. Wagamba nti ne baŋŋamba nti ekitundu ekifiseewo abasigadde mu busibe eyo mu ssaza balabye ennaku nnyingi n'okuvumibwa, era bbugwe ya Yerusaalemi emenyesemenyese n'emiryango gyakyo gyokeddwa omuliro. Awo olwatuuka bwe nawulira ebigambo ebyo ne ntuula ne nkaaba amaziga, ne nakuwalira ennaku ezimu, ne nsiiba ne nsaba mu maaso ga Katonda w'eggulu. Ne njogera nti, nkwegayiridde Ayi Mukama, Katonda w'eggulu, Katonda omukulu ow'entiisa, akwata endagaano n'okusaasira eri abo abamwagala ne bakwata ebiragiro bye. Okutuuko kuwulire nno, n'amaaso go gazibuke okuwulira okusaba kw'omuddu wo kwensaba mu maaso go mu biro bino emisana n'ekiro, olw'abaana ba Isirayiri abaddu bo, nga njatula ebibi by'abaana ba Isirayiri bye twakwonoona. Weewaawo nze n'ennyumba ya kitange twakwonoona, twakola eby'obukyamu ennyo gy'oli, so tetwakwata biragiro newankubadde amateeka newankubadde emisango bye walagira omuddu wo Musa. Nkwegayiridde, jjukira ekigambo kye walagira omuddu wo Musa ng'oyogera nti, bwe munaasobyanga n'amaasamaasizanga ddala mu mawanga, naye bwe munaakomangawo gye ndi ne mukwata ebiragiro byange ne mubikola newankubadde nga mmwe abagobebwa nga banaabanga ku nkomerero y'eggulu, naye banaakuŋŋaanyanga okubajjayo ne baleetanga mu kifo kye neeroboza okutuuza omwo erinnya lyange. Kale bano be baddu bo era be bantu bo, be wanunula n'obuyinza bwo obungi n'omukono gwo ogw'amaanyi. Ayi Mukama, nkwegayiridde okutuuka okuwulire nno okusaba kw'omuddu wo n'okusaba kw'abaddu bo abasanyuka okutya erinnya lyo. Owe omuddu wo omukisa leero, omuwe okusaasirwa mu maaso g'omusajja ono. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati abooluganda, Bayibuli wano etugambye nti bwe mulidda gye ndi, waliwo awasinza okunyumira nti no, waliwo we yagwa waneeno Nekemiya n'agamba bwe yawulira ng'ebyo Mukama abyogedde n'ayingira mu kusaba n'okusiiba. Abooluganda, kyo kiri nti bwe wabeera nga waliwo embeera egaanye, bwe kiba kyetaagisa kusiiba, ojja kuyingirako mu kusiiba. Ne bwe lunaaba lunaku lumu ne bwe zinaaba nnaku bbiri, tujja yingirako mu kusiiba. Nga gwe omwoyo wa Mukama lunaku ki lw'anaaba akuluŋŋamizza, lw'ojja okuyingirako osobole okugwa mu maaso ga Mukama ogendeko mu kusiiba n'okusaba. Kakati wano waliwo ewansanyusiza ne wagamba we mulidda gye ndi. Oba okitegeera, tugenda kugwa mu maaso ga Mukama twegayirire olw'abaana baffe. Abaana baffe bakola ebintu bingi gye tutali. Abaana baffe bakola ebintu bingi gye tutali, naddala abaana abavubuse batinejazi abo. Oba okitegeera, abaana bakola ebintu bingi, abaana babba ebintu bya bannaabwe. Oli n'agwa mu keesi ya munne n'atandika okulya ebyokulya byonna. Oba okitegeera, olw'okubanga ye alina amaanyi n'amugamba kati oba nsobola nkuba. Oba okitegeera,
ate nno yaba muyambye okweraga nti ye yakikoze nayo abaana bagwa mu bintu by'abaana be nabba ssente z'abanne be zonna oba okitegeera kale ne baganda bange ku lw'abaana baffe tugenda gwa mu maaso gwa Mukama tugenda sooka twenenyenga ffe abazadde bannange oba oli muzadde oba toli muzadde bw'oba oli mwegayirizi buli kintu osooka n'oweefuula nti gwe kyo bw'oyingira mu kwegayirira awo essala n'eryoka etuuka so bw'obanga weegayirira omuntu gwe abadde tamanyi kwegayirira azin obanga like gwe gubadde omulundi gwo nga bw'oyigulira bwegayirize naye nga tomanyi kiki kyekitegeeza kati kankuwa ekyokulabirako nti singa oba oweegayiriranga like omufumbo nga gwe oli singo wejjawo ekyokubeera singo noweeteeka mu bafumbo noweenenya obutali butuukirivu bwonna kati kyekyo tugenda okukola tugenda okugwa mu maaso ga Mukama oba olina omwana oba tolina twenenye obutali butuukirivu bwonna abaana baffe bebatambuliramu tugwe mu maaso ga Mukama Katonda affe jjukira ajjudde ekisa n'okusaasira ajja kuba atusaasira oba okitegeera agenda kuba atusaasira Katonda affe nze mwesigaye Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira agenda tuteekako ekisa kye agenda tusumulula nze nkubuulire bwe tunaba tugudde mu maaso ga Mukama guno omulembe tegugenda kwonooneka nga gwasooka amazima twayonooneka oba oliawo nga bazadde baffe baali tebakimanyi ngeri ki gye bayinza kikwasaganyamu naye Mukama baba tutwataddeko omwoyo w'amagezi mu kaseera kano ng'asobola okutujjukira oba okitegeera ezo bad groups abaana baffe tebagenda zibeeramu leka abaana baffe babeere mu groups ezikulira okusaba ku masomero oba okitegeera ng'oli bw'alaba munnabba peni yamu naye ng'amugamba okimanyi nti naawe wenkanye n'omuntu abbye ebbanka eyo peni ya muno waki ogitwala ng'oli bw'alaba oli abbye ekitabo kya muno olwokubanga kijjudde notes ng'amukomako ng'amugamba nti ne owaayi weesonyiwa ekitabo kya muno Mukama yeebazibwe kansuubire osobola okuntegeera mu kintu nga kino ate naye bw'obanga wali oyiseeko mu buvubuka osobola okulaba kiki kyengezaako okuleeta Mukama waffe yeebazibwe amazima go gali nti omwoyo wa Mukama kino ekintu wakireetedde alina ensonga lwaki akikonyeeko alina ensonga ye tukiryeko wano mu Bassekabaka ekisooka olunyiriri olw'omunaana olw'23 n'ayogera nti ayi Mukama Katonda wa Isirayiri tewali Katonda akufaanana ggwe mu ggulu w'eggulu newankubadde ku nsi w'ensi akwata endagaano n'okusaasira eri abaddu bo abatambulira mu maaso go n'omutima gwabwe gwonna Mukama waffe yeebazibwe kale no baganda baffe nga Katonda bw'ali ow'ekisa ekingi tugenda gwa mu maaso ga Mukama twegayirire tusobole okubeera nga tukomyawo byonna kubanga wali okimanyi nti waliyo omuntu n'alaba omwana wo nga avudde no wansi omwana muwulize omwana ayayanguweeka omwana akola bulungi emirimu kano lwaki akaana kabeera bwe kati n'atandika okulogera abaana bannanga amazima gali nti eddogo gyeriri eddogo ddyo gyeriri ogenda okulaba omwana watandisa okukola ebintu ebyekisibo ebitategerekeka oba okitegeera tugenda gwa mu maaso ga Mukama tusooke tukutule egyo gyonna egyo emizimu egyo emyoyo egigolokoka oba giva ku sayidi ya kitaawe oba kuyaffe ng'abakyala oba givaawa oba ku byalo kwe twasenga oba ku mikwano gyabwe tugikobe tugikutule nsuubira bwe tunaamalira Katonda ajja kuba akozeewo ajja kuba atukoledde ebyekisa abaana baffe bajja kubeera bakola ki nga badde engulu Mukama waffe yeebazibwe kansuubire osobola okuntegeera bulungi nnyo nnyini ddala Ezekiel 22 olunyiriri olw'3 wagamba nti nenoonya omusajja mu bo eyandindabizza olukomera naye n'ayimirira mu kituli ekiwaguddwa mu maaso gange ku lw'ensi kati ku lw'abaana baffe oba okitegeera kati gogamba ku lw'abaana baffe Mukama bwagira neme okuzikiriza naye nesiraba n'omu amazima go gali nti ffe weetuli era ajja tulaba oba okitegeera tetugenda kukkiriza Katonda kuzikiriza abaana baffe lwa byonoono bye batambuliramu oba okitegeera amazima go gali nti bajjajjaabwe kwegamba ffe abaali badde abazadde abaffe bye baakola bingi oba oliawo ebimu ffe tebyatusobodde naye nga byagala okulumba abaana baffe oba okitegeera sooka weebuuze amazima go wali owuliddeko abaana ne bamala omwaka mulamba nga tebasoma batudde waka omanye abaana benkana ki abafunidde embuto ewaka omanye abaana benkana ki abatandise okubba mu eyo gundi mu lockdown yebaddewo
omanyi abaana bameka abaganya okuddayo ku ssomero era omanyi bameka abazze ku ssomero naye ng'ekibazizaayo kwonoona bwonoonyi bannaabwe bali abali beeyita ennya abatuukirivu ennyo oba okitegeera kati ekyo twagala okugjamu ennyaanya envundu eyo twagala tugijjemuze munnamu mukama waffe yeebazibwe kansuubira osobola okuntegeera omuzadde n'asuubira okuzaala naawe atannaba kuzaala naye nga at least oba ojja okyali muto naye era nga naawe olibeera omuzadde oba okitegeera tugenda kuba mu maaso ga mukama twegayire ku lw'abaana baffe twegayire ku baana b'abaganda baffe twegayire ku lw'abaana ba mikwano gyaffe tugwe mu maaso ga mukama ku lw'abaana b'abasumba abaana b'abasumba boonoonese neweebuuza kati bannange ddala omwana w'omusumba ono laba biki bino byonna byakola mukama waffe yeebazibwe naye nga katonda waali ow'ekisa ye katonda agenda otusaasira katonda afajjudde ekisa n'okusaasira nze nzikiriza n'omutima gwange gwonna nti katonda agenda tusumulula ate era agenda kukola ebyekisa tusobole okubeera nga tukola ki nga tuwangula ku lw'abaana baffe mukama waffe yeebazibwe kale gwe wenna yandyetaaza okubulya kubadde kumpi nnyo kukomyawo tugenda kuyingira ennyo mu kusaba wayandyetaaza okwetwalya yesu kristo okuba omulokozi wo nkusaba oyatula olunaku lwonna wabadde yagwa nga butuufu wandyetaaze wetwalya yesu kristo okuba omulokozi wo mbadde nkusaba omukono ogumu wakati nga tetunaba kwegayirira ku lw'abaana baffe naye naawe weetaaga obuyambi amazima yesu kristo yekkubo n'amazima n'obulamu ate lyekkubo lyokkalyoke ligenda okutuusa mu ggulu bw'oba toyina yesu eggulu myemyemye amazima geyeenayo gyeri geyeena gyeri wali mwegayirizi wabikoowa wali wawulira nti wakoowa nga watandika n'okudda emabega nga gwe boosabira bw'osabira abantu babifuna naye ng'ebyo tebituuka wabeerawo ensonga lwaki tebituuka kale nno muganda wange va mu kwekkiriranya situuka oddemu oyimirire butojjukira bayibuli egamba omutuukirivu agwa emirundi 7 n'asituka nate oba okitegeera goyinza okuba wakagwa mulundi gumu naye kati wezzeemu amaanyi oddemu oyatule buto ogwe mu maaso ga mukama tusobole okudda oddemu oyimirire buto katonda agenda kukusaasira amazima go gali nti ku luno lwokka bw'onoyiddamu okuyimirira mu maaso ga mukama togenda kusigala kyekimu muganda wange ogenda kulabawo enkyukakyuka wabula singa onoobunyambye n'otambulira mu butukuvu n'obutuukirivu byonna emikwano egyali gikuyigudde luli n'ogijjako musiki yali akusuula eddalo nga layiki akutambulatambula waliwo oluyimba bwe tuwuliriza ennyo n'okawulira mu butuufu ne kakusala mu mutwe omulundi ogumu nze waliwo omuyimbi omu gwe saagala kuwuliriza amazima go gali nti genga nkubuulira amazima waliwo gwe saagala kuwuliriza nga ye bwe muwuliriza nekanga ennyimba ze zikoze eki ziyingidde mu nze anyimbira bulungi kyokka ate wansi kwegamba saagala ddala kuwulira wadde oluyimba lwe n'olumu wadde omuntu bw'aba alukuba ntambula n'envaawo oba okitegeera so bw'otegeera ekintu nti kino kinsuula mu bubi kyewale nga gwe omulokole oba okitegeera okyewala n'ogamba munnange amazima gali nti ffenna tetutuukiridde ate ffenna tuyimirira lwakisa oba okitegeera lwakisa amazima go gali nti sitaani alina engeri gy'afiidingamu abantu be abayimba ennyimba ze oba okitegeera n'owulira ng'oli bw'ayimba ennyimba akutaanuula wenna akuli mu busomi oba okitegeera so nze Rose nze waliwo omuntu ayimba nempulya nga mu butuufu sikyayagala kati kumuwuliriza wadde oba balutaddeko empulya nga oba lulumenti wange yalukubye ntambula n'emuviira oba okitegeera ntambula n'envaawo kati gwe mukole munnange sooka weekube mu tooki luli kiki ekyabadde kikuzizza emabega ekyabadde kikuleetedde okugwa zaali nnyimba gyali mikwano byali bantu byakwetoolodde oba okitegeera kati abo bizze ebbali bw'olaba nga ekintu kikujja mu kubeerawo kwa mukama muganda wange okivaako ebiseera ebisinga kiba kizibu okireka like oba olya ng'okyagala kibinganga kubanga enjala ekuluma ne bakuleetera emmere ate ne bamala n'olyako katono ne bamala ne bagikuggyako oba okitegeera naye ng'owulira ekuluma naye ekubeera kwewaayo tugenda kuba twewaayo waliwo ebintu ebyo tulina okwegira amazima go gali nti obulokole bwo si bwangu nga bw'okiraba nga bw'okirowooza naye nga kwewaayo jjukira gye tulaga yeri ebisinga byonna byetwegumba ku nsi kuno oba kitegedde kale mbadde nkusaba oddemu oyatula obulokozi buto wetwali yesu kristo okuba omulokozi wo ne katonda ajja kukusaasira mukama yeebazibwe kale omukono ogumu guteeke mu kifuba ogumu guwanike oddemu ebigambo byenjogera wenteeka erinnya lya Rosette Nakaziwe teekawo amannya agago ne mukama anaakusaasira
kugambe nti ayi Yesu olunaku olwaleero nzize gy'oli nga n'omutima gwange gwonna ate era nga njatula n'akamwa kange nti ndokose nsazeewo okwetwalira Yesu Kristo okuba omulokozi wange sangula amannya gange aga Rosette Nakazibwe mu kitabo eky'okufa ogaggyemu ogawandiike mu kitabo eky'abalamu bw'oliba oyita abalonde bo mbeera omu kwabo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ngulumiza Katonda asinga bakatonda kubanga osobodde okuddamu n'oyatula obulokozi ekitiibwa kidde eri Mukama. Mbadde nkusaba amazima go gali tubeerako ebintu byeweewala. Soma nnyo Bayibuli at least every day. Beerako olunyiriri ku makya oba ofuluma okugenda okukola bikulako ku Bayibuli esomeko katono n'oba osomako olunyiriri lumu oba bbiri. Lowooza kola olunyiriri wakati ng'otudde mu baasi yo ogenda ku mulimu. Bw'okomawo before okwebaka someko era ku Bayibuli ng'omulokole oba okitegeera. Kwegamba obeere nga wezzaamu bujja amaanyi go bwetyo. Omanyi abantu abamu Bayibuli ebowa naddala nga tobitegeera nga ky'osoma ekintu olaba tokitegedde naye togwa amaanyi sitaani ekyo yakikuteekamu ebeere nga esobola okubeera nga ekubowa obeere nga tobitegeera by'osoma oba okitegeera naye buli gwe gy'okoma okugenda ng'okipinga n'okusomawo oyite n'omwoyo wa Mukama omugambe byangu nyambe ompe okwagala Bayibuli eno byensoma nsobole okubyagala nga bw'oyagala essimu ye eya WhatsApp buli saa n'obeera ku Facebook ng'okola bw'otyo naye mwoyo wa Mukama bw'oba omusaba omugambe nga bw'ebadde njagala okubeera ennyo ku ssimu mpa onyonta esoma Bayibuli kyensoma nkyagale nkirowoozeeko ate nkitegeere oba kitegeere ojja kugenda improving mpola kale nno tugenda gwa mu maaso ga Mukama twegayirire ku lw'abaana kali kabadde kaba beegayirize abadde badde emabega kakati tugenda gwa mu maaso ga Mukama twegayirire ku lw'abaana baffe oba kitegeere ate wakati bwe tunaaba tumaze okwegayirira ku lw'abaana baffe jjukira bagenda kuba bamaze okukola ki okubeera nga Mukama abagguliddewo bwe baba bakyuse once in a while gamba abaana mu week at least omwana omugambe leero tusiibe oba kitegeera omwana bw'olaba nti muto nnyo at least asibeko half a day naye ng'asiibye before okugenda okulya asooka asabeko omugambe nti munnange sooka ofukamira osabe Katonda biki by'oyagala wenenyo byonna by'ozza okola ebyo gye sirabye oba kitegeera ovumye banno obakubye obakoze eki byenenye ogenda kubeera nga abaana bo tebagenda sigala kyekimu ajja kutegeera ajja genda akimanya nti nno mu kusaba mwe muli ki omwana muyigiriza okusoma Bayibuli oba kitegeera muyigiriza okusoma Bayibuli omugambe nti omwana kale katugambe nti oba agambye nti mami enjala ennuma omugambe oba enjala ekuluma oyagala mmere sooka onsomere wano asomewo ajja genda akimprovinga mpola nga tomukuba ate nga tokakomanyi munange fe Abafirika twagala nnyo okukuba naye tomukuba ekintu ne bwe kiba kimulemewo kino bw'asomaka okuva wano ne wano muleke era aba alina kyakoze oba kitegeera muyigiriza okusoma Bayibuli mukwegamba mukubirizenga nnyo oba kitegeera omugambewo n'akantu akamu nti walanga munnaakuba munne mugambe nti tolekera okuba banno kwegamba muyigiriza omuntu omulokola atambula atya okuva eno mu buto oba kitegeera jjukira nti olaba bano abasamize omwana bw'abeera nze omanyi twakula ne bajjajjaffe naye ng'agenda n'agamba Rozi genda ondeetera amazzi akadomola atamaking sure nti akadomola ako tokawa muntu yenna oba kitegeera so olunaku lwe nakolamu ensobi nenkawo omwana n'ansitulirako yasula teyeebase oba kitegeera ngendo nyumiza ku mukyala yali anzaala yafadda ngendo munyumizaako naga omukyala oyo bulijjo bw'atyo oba kitegeera waliwo abaana baffe naddala gye tubagaba nga tetumanyi biki bye babayisaamu oba kitegeera nga tetumanyi biki bye babayisaamu okitegeera ekyengezaako okugamba n'olw'ensonga eyo kakati omwana gwe muyigiriza okusaavinga Mukama kwegamba abeere ng'aweereza Katonda abeere ng'abuulirira banne omunne bw'avumya ekiga ojjukira edda nga tukyali bato ng'omwana bw'avuma ng'omugamba oli mwana wa sitaani mwana wa sitaani yavuma ebyo n'atandika okitegeera nti sitaani okuvuma omuntu kiba mwana wa sitaani oba okitegeera kyengezaako okugamba kale no n'olw'ensonga eyo kirala omwana muyigiriza omugambe nti omwana omulokole tavuma banne tatabba tasooza muzadde we omuzadde wamugamba okukola ekintu akikola ayamba abantu atambula bulungi oba okitegeera singa ebintu ebyo mazima babituyigiriza nnyo nga tukyali bato oba oli awo tetwandiyononese nga bwe twali twayononeka naye oba ffe bwe tuba twayononeka tetugenda kukkiriza abaana baffe boononeke Mukama yeebazibwe Mukama ffe yeebazibwe tumuyigiriza okubeera nga akowoola omwoyo wa Mukama oba okitegeera tumuyigiriza okugamba nti bwe babeeranga mu bibuuzo kati abaana tebali mu bibuuzo omugambe bifo okutandika ekibuuzo kyo bw'oti
yita omwoyo wa Mukama agaba amagezi ajjukiza yeka yabakola ekibuuzo kino omwana tumuyigirize nti no n'oba ogenda okusomera obutambula gamba omwoyo wa Mukama nkulembera omwoyo wa Mukama oba ogenda okujjayo uniform yo ogamba omwoyo wa Mukama uniform eno giteekemu omukisa kwegamba buli wentambula ekyambalo kyo kimbeereko kwegamba omwana waffe tubayigirize buli kimu kyakola kansubire osobola okuntegeera muganda wange osobola okuntegeera alright kakati kansubire otegedde byonna ng'omuzadde ogenda kubeera ng'ozannya paatiyo oyigirize abaana Yesu bali ku ssomero naye ate era nebyokukola tulina bingi abazadde ffe basomesa abasookerwako haleluya alright kaka tugenda kugwa mu maaso ga Mukama twegayirire ku lw'abaana baffe omwoyo wa Mukama agenda tutwala mu maaso amazima go gali nti todda mu kutunula butunuzi saba ku lw'abaana weegayirire ku lw'abaana Mukama yeebazibwe weegayirire ku lw'abaana omwana neighbor bw'oba ozibiriza amaaso go ng'oli mu kusaba erinnya ekifaananyi ky'omwana mwoyo wa Mukama kyakutadde mu bwongo n'obwaba si wuwo oyo omwana gw'oba ofokasingako okusabira okitegeera n'obwaba wa neighbor nga neighbor oyo yakutama omwoyo wa Mukama wabanga yakisonsese mu bwongo kweyo eddakiika ye mwana gw'oba oteeka mu maaso ga Mukama oba okitegeera kwegamba oba wa muganda wo oba wa kojja oba wa ssengawo ng'ate yakutamaatama dda yakulogaloga dda yakusiraanya kyekifaananyi kyobeera okola ki kyobeera oteeka mu maaso ga Mukama ye mwana gwo means that yoyo omwana Katonda gw'ayagala kweyo eddakiika osabire ontegedde ng'omwegayirizi ensobera ojja kuvaawo ng'otegedde ekyo tugenda okola alright tutandike tinkwetaaga Mukama nkwetaaga Mukama nkwetaaga tinkwetaaga kitange nkwetaaga tomwoyo gwange guwone sasira Yesu sasira tinsasira Yesu sasira sasira kitange sasira tomwoyo gwange guwone mpamanyi Mukama mpamanyi timpamanyi Mukama mpamanyi pamanyi Mukama mpamanyi tomwoyo gwange guwone tusitule Mukama situla tusitula Mukama tusitule tusitule Mukama tusitule tomwoyo gwange guwone bw'obanga tozaalangako ng'osuubira okuzaala osobola okugenda bw'otuba tusaba osobola okubeera ng'okutte ku lubuto lwo n'osabira abajja naawe asuubira okuddamu okuzaala era naawe bwe tuba tusaba nga tusabira abaana era naawe oba osobola okukwata ku lubuto lwo n'abalijja basobole okubeera nga batambulira mu butukuvu otwaya abaana baffe tubawayo tuwaya abaana baffe tuwayo Yesu tuwayo otuwayo n'emisomo gyabwe tugiwayo bayo emisomo gyabwe njiwayo Yesu njiwayo bayo mikwano gyabwe njiwayo bayo mikwano gyabwe njiwayo Yesu njiwayo mpaya abaana baffe bawayo Yesu baya abaana baffe gy'oli tubawayo Yesu tuwayo obaya abaana bange bawayo baya abaana bange
amasomero gonna ngawayo joli twaya amasomero gonna tugawayo Yesu tugawayo kitango omuyinza w'ebintu byonna Katonda asinga bakatonda oli mukulu oli w'amaanyi oli w'abuyinza Katonda omwesigwa tukusinza tukutenda Katonda asinga bakatonda gwe omuyinza w'ebintu byonna Mukama oli mukulu oli w'amaanyi oli w'abuyinza gwe Katonda omwesigwa Katonda atalimu Katonda ateebaka taata ogulumizibwa ku lw'ekisa kyo otenderezebwe Katonda omwesigwa kabaka oli maanyi gaffe Katonda omwesigwa gwe omuyinza w'ebintu byonna amazima teri Katonda alinga gwe teri akwenkana teri akusinga Mukama tukwebaza ku lw'ekisa kyo ku lw'obulungi bwo bw'otutaddeko Mukama ogulumizibwe empologoma ya Yuda ku lw'ekisa kyo ekingi Mukama otenderezebwe Katonda asinga bakatonda tukuwa ekitiibwa tukusinza tukutenda ku lw'abaana baffe Mukama tukugulumisa Katonda asinga bakatonda ku lw'ekigambo kino Mukama taata otenderezebwe Katonda omwesigwa ogulumizibwe Katonda asinga bakatonda tukwebaza gwe Katonda ajjawo olusozi mu maaso gaffe taata oli Katonda asetula ensozi ne zitamanya Mukama ogulumizibwe Katonda asinga bakatonda otenderezebwe omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza Katonda ayinza byonna oli kitangaala kabaka oli maanyi gaffe Katonda omwesigwa oli kiddukiro kyaffe Katonda omwesigwa kabaka taata ne olunaku olwaleero tuzze mu maaso go nga tusooka okwenenyanga abazadde n'ababali b'abazadde Mukama tusooka okwenenya obutali butuukirivu bwaffe taata Katonda asinga bakatonda tukwegayira Katonda tusaasire kabaka taata tukwegayira Katonda omwesigwa otusonyiwe otusaasire ku lw'abaana baffe entambula Mukama ngaffe abazadde totukoze mulimu gwaffe Mukama twesuuliddeyo gwa naggamba olw'obuzannyo obubeera ku mativi buli kaseera olw'o WhatsApp buli kadde Mukama tukwegayidde Katonda asinga bakatonda tunaazo tutukuze ng'abazadde taata totukoze mulimu gwaffe Katonda omwesigwa amazima twesuuliddeyo gwa naggamba olw'okubanga tunoonya ssente Mukama tukwegayidde tusonyiwe otusaasire abaana tubalekedde abakozi abaana buli ssaawa tubalekedde abasomesa bokka be babatufiirako abamu abasomesa kibaleetedde n'okukozesa abaana baffe abasomesa ne bafunisa abaana embuto abasomesa ne bafunisa abaana obulwadde Mukama tusonyiwe otusaasire ngaffe abazadde tetukoze mulimu gwaffe Mukama taata tukwegadde tunaaze mazima abajjajja ne bajjajjaffe edda batulanga ne babuulirira abaana naye ffe omulembe guno Mukama tusuddeyo gwa naggamba olw'okubanga twagala nnyo ssente taata tukwegadde tusonyiwe ng'abazadde mu kaseera kano Mukama tukwegayiridde olunaku olwaleero tutuze kusaba ssente Mukama tuzze kwegayira ku lw'abaana baffe naye nga tetunneegayira ku lw'abaana Mukama tunaaze otuggyeko obutali butuukirivu waffe ffe ng'abazadde Mukama tukwegayidde tusaasire Mukama tusaasire amazima ffe abazadde n'abazadde tugenze ne tukyawagana ne tuleeta obukyayi ku baana ne tutandika okukolomera abaana baffe Mukama taata tusonyiwe otusaasire ne twerabira nti ffe bakatonda b'ensi eno taata tukwegayiridde ffe ng'abazadde tusooka okwenenya mu maaso go Mukama tukwegayiridde tusaasire Katonda omwesigwa gwe Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira gw'oli lwazi lwaffe olunywevu oli kiddukiro kyaffe Mukama tunaazo tutukuze kati nno Mukama nga bw'otusaasidde taata mu kaseera kano tuzze ku lw'abaana baffe Mukama taata abaana baffe wabamanya nga tebannagwana mu lubuto lwaffe Mukama taata wabamanya nti balibeera baffe Mukama ne mu kaseera kano tusooka okwenenya olw'obutali butuukirivu bw'abaana baffe Mukama yonna gye batambulira Katonda asinga bakatonda abaana baffe batandise okunywa enjaga abaana baffe batandise okuyiga obubbi omwana n'atandika okubbabba obuntu obutaliimu omwana n'atandika okwagala obulensirensi obutaliimu ayi Mukama tusonyiwe otusaasire n'olaba afunyisizza omwana we olubuto n'ogamba yii bannange ayi Mukama saasira otusaasira amazima go gali nti abazadde emitima gimenyese nnyo ku lw'abaana baffe naye Mukama tusonyiwe otusaasira olw'abaana baffe twenenya olw'obutali butuukirivu lw'abaana baffe gye babeera Mukama taata abaana bavuma abasomesa nga n'omusomesa yandimuwa budde agamba sirina gogera n'oyo omwana ajja kunvuma ajja kunswazaswaza Mukama tusaasire Katonda omwesigwa ku lw'abaana baffe olw'enjogera amazima magali nti abaana baffe boogera bubi n'olaba omwana avaamu ekigambo omwana myaka eno omwana n'alyoka aguvuma ogugamba okunene nga naawe omuntu omukutu tosobola kuyisa Mukama ayi Katonda asinga bakatonda gw'oli Katonda asaasira Mukama tusonyiwe otusaasire ku lw'abaana baffe Katonda omwesigwa tukwegayiridde abaana baffe gye batambula n'emikwano emizibu Mukama emikwano gyabwe ne gitandika obbawulirako obujja oli bw'alaba nti nno gye buli ssaawa tebamugoba school fees oli n'atandika okuwuliramu Mukama tusaasire Katonda asinga bakatonda abaana babba ebitabo by'abaana be ne bagenda ne babasiriwaza Mukama tusaasire Katonda omwesigwa ku lw'abaana baffe batambulira mu gagurupu amazima abaana babatwala ku masomero okusoma ne basanga eyo nga ne Lucifer yateekayo dda gurupu ye Mukama tukwegayiridde taasa abaana baffe bajjemu obutali butuukirifu bwonna Mukama
ayi katonda asinga bakatonda gwoli katonda ajjudde ekisa n'okusaasira bayibuli bwetugamba mukama taata katonda asinga bakatonda ku lw'abaana baffe mukama tusaasire tuzze mu maaso go katonda asinga bakatonda tusaasire mukama tusaasire katonda asinga bakatonda abaana bangi beetuze nawulidde omwana yeetuga mukama taata olw'okubanga talina sukulu fiizi mukama tusaasire katonda ow'ensigwa tusaasire kubanga sitaani abba abaana baffe mu butaliimu abba abaana baffe abakyali abatono mazima omwana myaka 13 neyeetuga ayi katonda asinga bakatonda mazima omwana atandise okusanyusa bazadde be kyokka mu kifo kye yali basanyusiza naye atandika baleetera nabo ayi mukama tusaasire katonda omwesigwa mukama tukwegayiridde omwana ennaku zino bw'olaba ng'asunye ebbere omutima ne gukwewanika n'ogamba bannange omwana asunye ebbere lijjidde ki ebbere lijjidde ki kubanga abasajja nabo amaaso ga balinga ng'emiyaayo egirabye nga bateze wali eri emmese ng'eyitawo ayi mukama tusaasire katonda asinga bakatonda ku lw'abaana baffe abatambula mukama abaana mwana bw'atandika okumera kahips bannange abasajja ne batandika obbalaba nga bonabona emiyaayo egyo nga gitandise okutega abaana baffe ayi katonda asinga bakatonda gwoli katonda ajjudde ekisa n'okusaasira abaana baffe batandise okweyonoonesa olaba abaana batandise n'okugenda mu masabo n'olaba omwana omuto omunene amugamba jangu nkutwale wano mu masabo ogenda kubeera mugezi jangu nkutwale eno ayi mukama tusaasire ku lw'abaana baffe mukama toganya mukama katonda agetadde abaana baffe kuzikirira nga bweweebuuziza nti onoonya omuntu ayimirira mu kituli oleme kuzikiriza nsi ayi mukama tozikiriza abaana baffe ffe ng'abazadde tuvuddeyo tuyimirirewo mukama katonda omwesigwa tuyimirire mu kituli ekyo eky'abaana baffe mukama tukwegayiridde oli katonda asaasira oli katonda ajjudde ekisa ayi katonda asinga bakatonda tunaaze tutukuze ku lw'abaana baffe mukama tukwegayiridde yonna gye batambulira omwana agenda n'asaba nabeera nga yava mu famire enjavu ekisusse nga ye buli kyasaba ekikye kyeyo kitabeerawo buli ssaawa gwe bakuba sukufisa olumala neyeekyawe ebyokusoma n'abivako ayi mukama tusaasire katonda asinga bakatonda mazima abaana bangi bafunye embuto abaana babandi bafunye embuto ayi mukama kiruma nnyo omwana wo naafuna olubuto nga akyali mwana muto nga naalimufunisiza talumumanyi waba mumanyi namwegana ayi mukama katonda nge tusaasire ku lw'abaana baffe mukama saasire ayi katonda asinga bakatonda osaasire ayi mukama tusaasire ku lw'abaana mukama tusaasire katonda asinga bakatonda abasajja basiza abaana endwadde mukama omwana n'abeera nga myaka 16 naye ng'asitudde ekirwadde bagenda omukebera wakiri mukama tatanga ddala alina obulwadde naye nga nnyina ne kitaawe balamu mukama tusaasire ku lw'abantu abatemu abali eyo abatwonoonera abaana tusaasire katonda asinga bakatonda omuzadde n'alyoka agamba omwana we gundi akusinga ewaabwe bamuwa buli kimu ndeetera olugoye ayi mukama tusaasire ku lw'abazadde abalina nga ttima agabi mukama tusaasire tukowoola ekisa kyo katonda asinga bakatonda ku lw'abaana baffe obataase taasa abaana baffe mukama oli n'alaba nga musajja mukulu ye feeriya n'ayigiriza abaana b'abandi obubbi n'amugamba genda okolebwa oti n'obwoti omwana n'atandika okusala ensawo nga mwana muto abaana bangi bakomye mu siniya 2 siniya wani batandise kubba ayi katonda asinga bakatonda saasira lw'abaana baffe omujiji omujja mukama tukwegayidde katonda asinga bakatonda tusaasire ku lw'abaana baffe mukama tukwegayidde ffe ng'abazadde tuyimiridde mu kituli ku lw'abaana baffe mukama tugabula abaana baffe eri kuzikirira mukama tugabula abaana baffe eri kuzikirira mukama mazima bakuba abaana ng'olaba mwana muto gwe bakuba agayinja ayi katonda omwesigwa gwoli katonda ajjudde ekisa n'okusaasira gwoli katonda omwesigwa kabaka abakabaka saasira abaana baffe mukama jjukira abaana baffe banaayigirizibwanga gwe mukama tusaasira ayi katonda asinga bakatonda omwoyo wa mukama akola ku lw'abaana bayibuli etugaba bamalayika ba mukama gy'emyoyo gituweereza kati ng'owola bamalayika ba mukama abakola ku baana bannange mugende muggwe wewali buli baana baffe yonna gye bali mubawugula eri obubi mubawugula eri abasamize mubawugula eri abantu abaagala okwonoona onoonya abaana ye olw'okubanga alaba abali feeriya n'agamba noona alina okwonooneka ayi katonda asinga bakatonda tukwegayidde katonda omwesigwa tusaasire katonda omuyinza bw'ebintu byonna gw'oli katonda ajjudde ekisa n'okusaasira taata saasira ku lw'abaana baffe abaana bayigidde okulya ebisiyaga mu masomero ayi mukama tusaasire ku lw'abaana baffe n'olaba olinga agamba nti gaalofurend we naye nga gwayita gaalofurend we mulenzi munne gwayita gaalofurend we muwala munne oba mulenzi mukama tusaasire olw'obutali butuukirivu tusaasire olw'abaana baffe mukama tusaasire olw'enjogera y'abaana baffe abaana bamala geeyogerera omwana n'afuula eddoboozi naye
era n'ayogera ng'alaba ye wa kitalo nnyo ayi katonda asinga bakatonda wabaawo omuliro ogubadde gugumuse mu bo taata guyiweeka amazigo amatukuvu guzikire mukama tukwegayiridde naye togabula abaana baffe kuzikirira taata katonda asinga bakatonda tuzze mu kituli ku lw'abaana baffe nga ffe abazadde tukwegayiridde katonda omwesigwa tukwegayiridde katonda omulamu mukama tusaasire Deka abaana baffe bamanye ekigambo kyo baleme kubeera bawulizi bwa kigambo naye babeere nga bakitambuliramu omwana akimanye nti omuntu teri kwenda omwana akimanye nti teri kumba naye omwana b'ensawo ya munne yonna n'alyoka amusiranya ayibukama abaana babadde abagezi omwana nadda emabega omwana n'otandika okulaba nga atandise okusirwala mpola mpola yali akulembera nga zone kumbe ensawo yeeyo nayonna baagitwala dda baagirogaloga dda nga balogaloga dda amagezi ge mukama dda emabega naye nga katonda omwesigwa gwe katonda asaasira olunaku olwaleero tukwegayidde saasira abaana baffe mukama saasira abaana baffe mukama leka emitima gyabwe gibeere emimativu mukama taata teekawo akasengejjo basengejjera emikono gye balina otambula nagyo tukwegayidde katonda omwesigwa omulabe tatudde olaba akaana kato myaka 3 akaana kakola ebintu ebyekisiru n'obuuza omwana ono abijje watandabanga konze ng'omuzadde nga akikola taata tukwegayidde saasira abaana baffe mukama tukwegayidde katonda omwesigwa tuyamba otutukuze mukama tuyamba otuddaabirize ng'abazadde tusaasire naye abaana batuleetedde ennaku ku mitima onotuuka n'okwogera ekigambo ekitasaana kuyita mukama nogamba omwana ono abaana baleese ennaku ku mitima omulaba akozesezza abaana baffe abataagudde mukama naye gw'oli katonda ow'ekisa tukwegayidde katonda asinga bakatonda gwe omuyiza w'ebintu byonna abaana baffe bafukeeko ekisa kyo mukama abaana baffe yonna gye batambulira gw'oli katonda agaba amagezi bawa amagezi agasobola okwawula ekibi ku kirungi mukama bawa amagezi abaana baffe bawa amagezi agasobola okwawula ekibi ku kirungi n'ababadde beesigasirizeewo kandi olw'okubanga baazaala tebagala kuddayo kusoma bategeeze nti n'omuntu asobola okuddayo okusoma wadde ayina abaana mukama tukwegayiridde gw'oli katonda asaasira gw'oli katonda wagaba amagezi abaana bawa amagezi eriyawo linga agamaze nebyensoma sibitegeera nze sijja kuddayo ku ssomero naye nga bw'oli katonda ayagamba nti awebuse magezi asabe nze katonda atama mukama tukwegayiridde abaana abadde baganya okuddayo ku ssomero olw'amagezi mukama taata bafukeemu omwoyo w'amagezi okumanya n'ow'okutegeera tukwegayiridde eri abaana batandika edda okukola nga yagamba nzirirayo okyokukola naye nga bw'oli katonda omulamu tukowoola ekisa kyo mukama abaana baffe bateekeko ekisa kyo obalage nti nno okusoma kuli mu kwetaagisa tukwegayidde katonda omwesigwa togabula abaana baffe eri kwonooneka mukama tukwegayiridde tusaasire katonda omwesigwa nze ndabyeko abantu be boonoona naye mukama toganya abaana baffe kwonooneka toganya nda yaffe kutukwasa nnaku mukama taata ebibala wagamba ebibala by'olubuto lwaffe biriweebwa omukisa leka abaana baffe babeere omukisa mukama tukwegayiridde leka abaana baffe babeere abagezi gw'oli katonda ajjudde ekisa gw'oli katonda omwesigwa gw'oli katonda asinga bakatonda taata saasira olw'abaana baffe Tata tuleeta mikwano gy'abaana baffe. Tata katonda omwesigwa kabaka abakabaka. Abaana baffe batambula n'abantu abakyamu. Abaana baffe batambula n'emikwano ekibawulirako enswalwa. Omwana oli n'atandika okumuwulirako enswalwa olw'okubanga ye mami wa amugulira buli kimu. Olw'okubanga daddi wa amuwa buli kimu kye yeetaaze. Mukama tukwegayiridde. Tusonyiwe otusasire ku lwa mikwano gy'abaana baffe. Ababawulirako obujja. Yonna gye batambulira. N'agamba yeeyita kiye. Ye bazadde be bamuwa buli kimu. Mukama tukwegayiridde abaana mikwano gy'abaana baffe. Bajjeemu agatima agabi. Bajjeemu agatima ag'obutakaliza. Omwana muto n'atandika okubeera n'omutima ogw'ekirogo. Tusaza buli nteekateeka za mulabe. Tukutula buli connection za mubi. Mu linnya erisinga amannya gonna eri Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Nga bwe kyawandiikibwa nti tetulirema kuzikiriza byoto byabwe. Kati tuzikiriza buli kyoto kyabwe kyonna kyonna. Ekyoto ky'abannabbi b'obulimba ababasinzireyo kwonoona abaana. Abasamize bonna gye basinzireyo nga bakowoola amannya g'abaana baffe. Nga babazikiriza. Nga baagala boonooneke. Oba bakazi bajja. Oba ba step father. Bonna tubasazaamu tubakyankalanya. Buli ayagala okuloga abaana baffe. Leka afundikire nga ayiseemu mannya g'abaana baabwe. Mukama tukwegayidde abaana baffe bateekeko olugo olw'omuliro. Bateekeko olugo olw'omuliro. Leka buli ayagala okuzikiriza abaana baffe. Buli ayagala okwonoona abaana baffe. Leka ye Bayibuli etugamba asima obunyaali bugwamu ye kennyininyini. Tetukoze bubi naye Mukama taata kiva mu kyawandiikibwa. Kyawandiikibwa asima obunyaali bugwamu obuye kennyininyini. Tugaana abo abasamize okuloga abaana baffe. Tugaana ba step mother okuloga abaana baffe. Leka buli aloga abaana baffe
kafundikire nga kiddidde ye mukama tukwegayiridde leka omukono gwo gutambule nga guwonya mukama taata abaana bonna be baali baloga mukama tubakutulako buli nteekateeka za mubi tukusazaamu buli connection za mulabe gyonna zabadde abakonekitingako omwana n'abeera nga buli bw'omuwata amatira omutima ogugwe teguli matira tukutula buli ekyo kyonna kyonna ekibambala ekyo ekibateekamu obutamatira ogwo omwoyo gw'omubi tugusinikiriza omuliro gwa yesu tusazaamu buli nteekateeka ya mubi tusumulula omuliro gwe kubanga bayibuli etugamba katonda ye muliro nga boli katonda yanukuza omuliro leka ogwe ku buli masabo yonna gye badde basinzira nga baloga abaana baffe leka ogwe buli yonna gye badde basinzira nga bakowola emyoyo gy'abaana baffe ababaloga abaana baffe ababasuula eddalu tubasumuluyako omuliro buli ddogolo lyonna lye babakolera nga babasiriwaza nga babatambuza nga bayenda bwenzi tubasumuluyako omuliro leka omuliro gwa yesu gwokya buli teekateeka za mubi obwo obuwalawala obwaleeta ku baana baffe obwo obulenzirenzi obwaleeta ku baana baffe nga banoonya obasiiga endwadde abaana abasinga babazaala n'obulwadde naye tuzikiriza buli nteekateeka olina akimanyi nti muzadde we yamuzaala n'obulwadde n'asalawo asiige bonna bonna tusazamu buli maanyi gonna gonna ag'omubi tuzikiriza ago agatima gaabwe gonna gonna bayibuli egamba oli bajjamu omutima og'ejjinja n'obateekamu omutima ogukuwa kitiibwa tubasigukululamu ago agatima gaabwe ag'ejjinja ag'obutayagaliza agatima ag'onkwe agatima ag'obubbi gonna gonna tubagasigukululamu nga tubasimbamu omutima egy'ennyama egiwa katonda ekitiibwa egitya ekibi abaana baffe bambaza omwoyo alumiriza ekibi abaana baffe bawonya obwenzi abaana baffe tebagenda zaala nga baana bato tebagenda zaalira ku lujja tusazaamu buli nteekateeka ya mubi mu linnya erya yesu kristo omwana akatonda omulamu nga bwoli katonda ayanukuza omuliro leka abaana baffe bateekeko olugo olw'amaanyi na buli muzadde yenera gyali muteekeko omwoyo w'amagezi w'okumanya n'okutegeera alekerawo okutya abaana eriyo abazadde ng'olwokubanga ayagadde nnyo omwana n'atya omubuulirira mukama nga bwoli katonda omulamu abazadde bawa amagezi basobole okubeera nga bamanya omulimu gwabwe ng'abazadde basobola okubeera nga babuulirira abaana baffe kubanga munange edda batutwalanga mubasenga baffe ne batubulya naye basenga b'ennaku zino omuwa omwana w'omubuulire omwana asiraanya musiraanya omuwa kojja b'ennaku zino omuwa omwana w'omubuulira omwana amuloga bulozi naye nga bwoli katonda omulamu gwe katonda asinga bakatonda omwoyo wa mukama gwe asinga okubuulirira tukwegayidde gwe oba okyalira abaana baffe obabuulirire bakyayise ekibi amazima go gali nti tuwekooyo abaana baffe okutambula nga bakola obubi tukwegayidde mukama okulaba abaana muto omwana myaka 13 atandise ofuna olubuto azadde mukama nga bwoli katonda ajjudde ekisa ffe betwayononika tetwagala abaana baffe bakwate tukwegayiridde leka obubi bwonna bukome kuffe buleme kukwata abaana baffe ebyo bazadde baffe ebyabalema okukola mukama tukwegayidde tusobozese tusobole okutuwa omwoyo w'amagezi nenge gye tuyinza okubuuliriramu abaana baffe tukowola omwoyo w'amagezi ow'okumanya n'ow'okutegeera leka abaana baffe basobole okumanya ekibi bakityawe bakyayiseeyo byotayagala tukowola obulungi bwo katonda omwesigwa tuleeta baganda beffe bonna bonna badde bakatula obulokozi n'ababadde bagwa nga basituse buto mukama bateekeko ekisaakyo bambaze omwoyo w'obuvumu omwoyo w'okutya omwoyo akutya batambulirenga mu kubeerawooko bakyayise ekibi bawe ennyonta ekunuunya ennyonta ey'okusaba buli mwegayirizi yenna abaddeyo ng'abadde talina omwoyo wa kusoma bayibuli mukama muwe omwoyo w'okusoma bayibuli musisimulenga ekiro muteekeko alamuyo leka musisimulenga ekiro ate bw'oba omusisimudde aleme kubeera ng'aleekaanira bantu ayige nti no bw'otaleekaana katonda awulira mukama tukwegayiridde busisimula buli mwegayiriza amanyira oluyimu alina okugwa mukama taata tukwegayidde tukowoola ekisaakyo omwoyo wa mukama atendeka ye abeegayizi kubanga amazima go gali nti twetaaga abeegayirizi bangi mukama nga bw'oli katonda omulamu buli mulokole mukwateko asobole okumanya waagwa zibula amaaso ga mukama taata n'abaana baffe bazibula amaaso leka batandike okulaba ebiri ewala mukama tukwegayiridde kwata ku baana baffe tukwegayiridde kwata ku balokole taata leka abantu abadde bakalokoka obawe ekkanisa entuufu bawe ekkanisa eyigiriza ku mwoyo wa mukama bawe ekkanisa eyigiriza kugenda mu bwakabaka obutaggwawo tukowoola ekisaakyo mukama tukwegayidde katonda asinga bakatonda amazima twagala ebyakabi twagala ebirungi obugagga tubwegomba naye ebintu ebimu bitumaliramu bwereere tukowoola omukono gwo katonda asinga bakatonda tukwegayidde abaana baffe mambaza omuliro abaana baffe teri kuddamu kusaddaaka abaana baffe oli olwokubanga ayagala okubeera obulungi n'asalawo kwate omwana wamu n'amusaddaake ye nga atalina abaana baffe bateekeko olugo mukama taata leka babalakire na buli kinoomu abadde ateekateeka okubba mwana wamuna omusaddaaka leka bamulakire ne bana abali mu mbuto abeetegesa okujja mukama batabeera nga mukisa abaana baffe tebagenda kubba abaana baffe tebagenda kuloga abaana baffe tebagenda kuweetunda abaana baffe tebagenda kutambula nga baresbian oba bagge mukama tukigaana eri abaana baffe abaana b'omulembe guno bagenda
kubeera nga batya Katonda. Mukama Taata Katonda singa bakatonda abalokole bangi naye Mukama Taata abaana b'ennaku zino abajja baana bagenda kutandika okuwulira nga bakyali baana bato babuulire ekigambo kya Mukama. Amakyaki tugalangiriramu omugigi omujja mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukowoola okubeerawo ko Mukama. Leka edda baleetanga obudongo ku ssomero, leka baleete obudongo ku ssomero ng'obudongo tewali abuyingira, wabula bwe banaleetanga ebyekkanisa abaana babeere nga babijjumbira. Tukwegayidde Katonda omuyinza w'ebintu byonna, abaana baffe bajjuza omwoyo w'okusaba, baagazisa okusoma Bayibuli ng'omwana mu nsawo ye yeetusse okugenda ku ssomero Bayibuli tebulamu. Tukowoola ekisa kyo Katonda omwesigwa, n'abazadde bateekeko omwoyo w'okuyigiriza abaana okusoma Bayibuli obbakubiriza. Mukama tukwegayiridde, leka abaana baffe basobole okubeera nga bakutya. Abaana baffe bambaza omwoyo w'okusoma Bayibuli, n'abazadde abali eyo nga babadde tebaagala kusoma Bayibuli bagitunako butunuzi olwokubanga notification evuze ku ssimu Bayibuli n'ateeka eri, baba omwoyo alumiriza okusoma Bayibuli. Leka omwoyo oyo abasinkane, omwoyo oyo abambale basobole okubeera nga basobola okuyiga Bayibuli, basobole n'obiyigiriza abaana, kubanga ffe ng'abazadde yeffe tulina okuyigiriza abaana baffe. Tukowoola ekisa kyo Mukama, tukwegayiridde twekeko obulungi bwo, leka okwagala kukutukyuse Mukama. Wenena buli muzadde gyali eyo bw'abanga badde atambula bubi n'abaana be nga bavuma agagambo agataliimu, leka okome ku lulimi lwe, olulimi lwe lutandika okuyigiriza abaana b'ebintu eby'omugaso, olulimi lwe lutandika okuyigiriza abaana b'ebintu ebibatwala mu maaso, olulimi lwe lutandika okuyigiriza abaana obwakabaka bwa Katonda, kubanga kijja kuyisa bubi okulaba nga abaana baffe bagenze mu geyeena. Taata tukowoola obulungi bwo Katonda omwesigwa, abaana b'abasumba bonna tubateeka mu maaso go nga tukowoola ekisa kyo omwoyo wa Mukama omulaba asitukidde mu baana b'abasumba. Tukowoola ekisa kyo Katonda omwesigwa, leka abaana b'abasumba obakomeko ate era obasinkane basobole obbateekamu omwoyo w'obukkakkamu n'okutambulira mu makubo ga Katonda. Tukuwa ekitiibwa Katonda asinga bakatonda. Tukwegayiridde koma ku baana baffe abadde batannafuna mbuto, bakomeko bakyayisa obwenzi, bakimanye nti nno obwenzi bubi. Omuntu yeegatta n'omuntu n'omukazi oba n'omusajja ng'awasiddwa oba ng'awasizza. Mukama tukowoola ekyo kivugire mu mitima gy'abaana baffe, leka kivugire mu mitima gy'abaana baffe ye abeere nga akitya. Mukama tukwegayidde wadde abasajja abo bonna babagabira abaana baffe sente ebyo bishuga mami ne bitandika okusendasenda obwana baffe obuto, tukowoola omukono oba ezo sente ze zibadde zibawaga Mukama zibajjeeko, oziwa abantu abasobola ozikozesaamu ebyomugaso. Bashuga ddadi bonna bonna ne bashuga mami ababadde basendasenda obwana baffe obuto, Mukama Taata bajjeeko ezo sente. Tukwegayidde Katonda asinga bakatonda, leka omukono gwo Katonda asinga bakatonda gukome ku baana baffe. Taata kukyuse n'abo bonna badde balina agatima baagala okwonoona abaana b'abannaabwe. Mukama Taata obaggyemu agatima ago agakyamu. Nalabako omusajja gye twakulira nga amasaba omusajja mukulu naye nga ye buli kaana k'abandi akavubuka ku kyalo katandika okunyigira obuuso. Mukama abantu ng'abo Katonda omwesigwa bajjeemu obaga amaaso gaabwe ge gabaleetera okubeera nga gasendasenda abaana gabajjeemu, leka babeere nga tabasobola kulaba, ng'omwana omuwala bw'amuyitako erisoli ng'amaaso ge gazibamu akakadde nga wakiri afuna akayinja akamugwa mu maaso. Tukwegayiridde ziba amaaso g'abasajja abo abantu obeera n'agatima agabi okwonoona abaana b'abannaabwe buli kaseera. Mukama tukwegayiridde teeka ekisa ku baana baffe, abaana baffe leka babeere abawulize, buli wababeera babeere nga bakowoola omwoyo wa Mukama babeereko. Tukowoola ambuleera y'eggulu leka ebeebikka ku baana baffe, obinga buyitaayita leka tebugenda kusanga baana baffe. Tukuwa ekitiibwa Katonda omwesigwa kubanga oli mukulu, kugulumiza Katonda omulamu kubanga owulidde essala yaffe ate ogenda giddamu, abaana baffe tebagenda sigala kyekimu. Twala ekitiibwa, twala amatendo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Etusabidde n'okwebaza ffenna ne tuddamu ne tugamba nti amiina era amiina. Bannange ngulumiza Katonda suma Mukama yeebale okubeera ng'osabyeko nange mwena ababaddewo n'abanajja oluvannyuma nakale aniina Akelo Beatrice Mukama akumpeera omukisa, ani omulala Irene Mukama akumpeera omukisa, ani omulala ono Nakalembe Evelyn Mukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi, Eva Alinaitwe Robert Mukama akumpeera omukisa, Anita Mukama Eno omwamu Mukama akunjagalire kwegabwe mwena Mukama akumpeere Robert Brian Mukama akunjagalire, Lydia Irene Barbara Mukama abampeere nnyo omukisa, Lydia Mukama abanjagalire mwena Mukama weebe musinga okwagala abaana baffe, Mukama abatukumire namwe abategese okuzaala, Mukama abaana baffe babeere kwegamba nga abaana beeyagaza, abaana beebuzibwako. Mukama yeebazibwe. Ngulumiza Katonda asinga bakatonda akubezzaawo kaseera kano kuba yona gye twatandikidde ate era nosobola okubeera nga osabako naffe mpaka wetukomekereza. Mukama abampeera omukisa, tulabagana olunaku olw'enkya mu Good Morning Holy Spirit nga tusaba omukisa waffe nga tugenda okukola
mukama abanjagalire sharinga message eno atera esobera okubeerako ng'etuukako ku balala bw'abadde tanaba kusubscribinga ku YouTube channel yaffe bambi tukusaba okyaleyoko eri mu Rosette Nakazibwe atera nayo gendayoko osobole okubeera nga osubscribinga osobola okulekawo comment yo in case bw'obanga okiwulidde kwegamba mukama akunjagalire tulabagana olunaku olw'enkya mubeere bulungi era bye bye.